Ora okutuusa saa zigenda kubeera kkumi n'emu tubeera neno buli Mande paka Friday DJ Nek ne mwana mulenzi wali babeerawo nga bakutwala tuba joininga Friday okubeera nga tudiscussing ebintu ebitambula mu maaso mu music industry ya Uganda tulabe tutya bwe tuyinza okugizimba okuva weri okugizizawo eddako ate n'okubeera nga ekintu kino tufena tusobola okubeera nga tukibeeramu twegatiddwako omwami bamuyita DJ Shan twagala babuuzeeko ate tubeerenga ekintu kino tukitwalira waawo ebitiibwa byonna tumenve tujja byogera byonna twagala ebitiibwa byogera empeta yagiteeka ku right mbadde mayuna wajja tegera lwaki eri ku right I don't tunyenyula wewe tubuze kuza ku bantu shadi basa unyonyabo abatunize Delta TV nsanyiso nnyo okukyala kwa mpeo za Delta amanya ni ndoboozi na ZDJ Shan the turntable assassin killer nsanyiso nnyo okunkyazaako wano kale se batugamba akola list y'ennyimba 10 ezisinze omwaka guno bakirabika wafuna tenda mu blue band Nemu ntake ntake bakery ntake bakery ngati kuri wali ngati gakufuso mga na tujenda kuba tutuka wao katsoka tuite mu story business badde weekend ola kure jo yabadde birthday ya mwana muwala Amal Musuza mwala wo muyimbi Eddie Kenzo no muyimbi Rema na Makula ba splitting omwaka guno officially mu public era bwacha Rema na afuna no kufumba obupya nakola je tuita customary marriage era kati mchala mufumba afumbe wa Dr. Hamza Sebunya. Joe Eddie Kenzo yakoze post na yagaliza muwala we Amal happy birthday ku 26th December. Naye kyasinze okunkwa atakukwe kubeera nti yagambye nti naye yennyini omwana we kati amulako mbifaananyi. Amulengerera mbifaananyi which literally means tacha asobola kumulaba physically tacha amulako kumuwa kuhaga kumusitulamu kumuleramu kukola ki kupekinga kumami okitegeera byonna tebikyaliwo yakitadde ku Facebook Ronnie Mark kiyinji I want you to comment on that. James Rope Mwano, Tori Dumu, Tori Mwano, Muto Peck on Mami. Apeking eko Mami. Peck on Mami, retirement benefits. Ebi, binyo bila. Apeking eko Mami. Mbombo, Kenza apeking eko Remi. No, nga ati ngambi, umanye vela kwa kwa, bozaro o Mwana. Mzewe ma, bozaro o Mwana. Mami no Mwano, ino kubwela ngo wakola chi, ngo bala gara avuwa, ochitegela. So, mwemelo kupekinga kwa Amaro wano, ngo pekinga eko Mami. Uri, ambo mtu ya bala vula, nabaga amba nga sinna gena. Siri muyembe kolotia Ronnie Mark tingi wamaze kinalabye kwe kwe posti ye nalowoze zati kyade kicyamu abera arabisa Rema ngo mtu kiba kibinyeri ngo muzadde nti ensonga za mwezi banga zituse ku Facebook okulaga nti njagala kulaba ku mwana ngo ina posting kyabadde kicyamu kyade kirabisa Rema ngo mtu atera okitegera atera kenzo okulaba omwana we tayina kusaba fe ba social media oba tayina kusaba abantu ba social media ayina kutula ne mukwano gwe bayita mukwano gwe simu kazi gwe Mkwano gwe. Nebatesa nebagama nti at least mu weekend mpaka mwana abireko nange kubanga tebateka ngawo teka nti taina kulaba taina kumulaba taina restraining order emulobera kulaba mwana we yatondo wala kutondo wazi lwacha ateka ku social media nti simanyi bangano ani amugano kulaba mwana kitegedde acha tubimanye ebyo gena maso ari mekutusumbua just singa Kulira bibyo. Shada energy. Sabura. Shada energy kama cha kwese kwa chibulide. Eh. Aleme kutusumbua. Era tokuwa kwa bafari. Tetuina nyo tetuinza kola. Tetuina che tuinza mukolera. Kali tumuyambe chi. What could be some of the reasons lwachi Kenzo takirizwa kula mwana we? Tewali nzonga itakirizwa kula. Kafe tuzimanyi. Tetumanyo baya bonsa bane bamugana. Nenze ndoza kichamu eri Kenzo che yakoze. Kiba kirabisa Rema eri family ya Kenzo. Nabade bamuwachi tibo batandiko kumucha. Obati okumweleza message. Nagezo kula WhatsApp ya Rema ngatade kukafananya ka bawe go manche kitegezo kuweza mukazi message nga profile picture ya bawe statement ya Kenzo ri wait na bitu ndo shani gwabi manyo tusinga so aina ne mbi takura iti kubaka ti wanodina ko experience mu so so ngatachi izizo Kenzo yatugamba oli mukwano gwe mukwano gwe sisubira ati chikuti oba yogera na iye atiri bo baba mwagaliza no mfumo burundi nti doctor bwasanga message ya Kenzo nga yajisinga Kenzo yasindikidere masubira nti chimunyiza ate chino we chimunyiza tashimunyiza chichamu doctor wabanga tashimunyiza chichamu mani batu gamba message je kusindikide gamba chi batu gamba munsimu limwe bikabya abasajja babiri aha muri mwa abasajja bakole emirimo kakasa sabura abayimbi bamukwabo
Chitegi. Bagala kalkulaga ko. Kana wande bana abalala. The others, ba doctor wagamu others. Chali kukakasa kuba kati Kenzo yakakasa. Na kuna muno. Wewe yatishana. Kukakasa chiko ayala. Ne songa yange esemba ili ko Kenzo kiri wachi. Nti ebisere bisinga bo dating bo ino omwana mukyala nga kuvuddeko. Okusoka no chikiriza nti agenze. Na yato mwana ochamweta. Chokola ofuna wo mediator. Oba muganda wo mukwano gwamwe wakati yababa gatta nti namukwano gwamwe gwamanyi akikola yazala musajja abana aba babiri ne babukana nafuna musajja na yule musajja tata wabana tala bakubana tala tibera bakwe like face no mchara we webazala mwa bana tibera bakubana mwamula yafuna mama muganda we muganda we ya musajja akubira muganda wo muwala jagala wala ku mwana yo nile ingo ezaabwe nazimuwa ono ya habitu usayo bwo kubira omukazi yafumbirwe dda kaba kamanyi wangala kale kuddamu obanga sabe kyasimu obanga saba ebigagu zendoza wetu biroza siwe ebintu bino byonna kiva mu nkwatagana gye mukwatagana mu gwene mukwano gwo kubanga nze kyemmanyi kubanga kati nze njogera nga an experience mu bintu byokukyawa n'okukyawe experience mu ki nalimba deko mu scenario we nze abaana bange mbalaba inankolagana n'abakyala abazaala oba omukyala abazaala mukubira essimu ne mugala njagala kulaba ku baana bange era n'abampa ne mu meeting samuya n'abaoba wiki namba oba lunaku oba ne mbatwako autunemana ne mbazaayo ne Kenzo kyalina okukola kubanga sisubira nti Rema asobola omumu alina okukwatagana ne Rema alina okukwatagana na Rema akkirize nti omukyala yagi oba Rema munyiivu Orebi tuye nevi zebio gira, Kenzo vya zayo gira. Sisi umilanti Rema inaishi. Because we are very building up new. Singa Rema imunyivu. Wali labia statement ya Rema kupost. No, Rema is not making any statement. Tayo kwa kwa nga kustatement yu na Kenzo. Tayo na chimunyivu. Tayo na chimunyivu. Biso kwa nga vimunyiza na yenga tusawa vile tam public. Nga just I'm playing a mature. Ndi vimunyiza Kenzo kwa nga kumuwa. No, anti na bayo kati Kenzo abadda yo gira. Ntu kuwa yari mu Amerika na kwa live video edda chika na mwetane ya soka. Ya ita government. Kusawa kumi. Eru ya ita government where are you? Buganda where are you? Owe situ sizalu limi Uganda. Uchiteke. Ya yo gira ntu vinji mundo mu about Rema. Ne posti je yakola. Ne kumusajja we. Era kugunde za dayo. Kumanza na jira banga. Ne katika mbabuzi. Baba descend maker. Moto tukeza kukumaliza. Katuvewa. Tuwasabiranze ndoza right ya mwana kuberanga laba kitawe, right ya mwana kuberanga ali nebazadde bebombi. So musorting mkwano gwange Rema, ne mkwano gwange Eddie Kenzo, ambasaba musorting ensongezo zobiranga. Yes, kuluwo kuna oluwedde leo lwa kutana. Na leo kuna luli. Ndoza zali nakuzo mweza 2019. Awe watyo. Mwana mulenzi twali ku Wave Lounge, mwana mulenzi MC Cuts. Nga akomyewo okuva e London. Omanyi bamukwatira e London ne bamugaana okudda. Nga bagamba ali mu mental problem. Bagenda omutwala mu ddwaliro ndowooza ne bakakasa nti abadde yava ku ddagala yalina okubeera ng'amira. Libadde limuleeteddwa okukola ki? Okuba ng'avaako. Yajja ku Wave Lounge n'ayogera officially nti ali HIV positive. Wabeerawo backlash nene nnyo bablogga baki picking on so much radio stations, TV stations online. Baki picking on so much. Abantu abamu ne bakirabanga nti waliwo okustigmatizinga eri MC Cuts. Ejo MC Cuts yalabikiddeko ku TVM kwakolera mu shemu ng'agamba nti ye ayina ba baby mamas mukaaga. Ayina abaana mukaaga. N'abaana mukaaga. Buli mwana ne maama we. Naye ku baana be ne ku bakyala be tekuli ayina HIV. Kitegeera. To make things clear. Kiriba kyasoka ne kibawa abantu bamu balowooza nti MC Cuts kikyakoze abaana be. Abantu ng'abaana tebaba stigmatizing kusomero gye basomera. Okitegeera. Ye bo abaali babaddeko bakyala be because I think most of them are his exes. Bo bagenda kubeera batya mu society nti baba stigmatizing. Then navayo na clearing air bwati. Bingi nyo ebibaddewo. But in a nutshell njagala focusing nnyo ku byayogedde yesterday. Nti ye bakyala be bonna bali negative ne abaana be bonna bali negative. Is it a PR move kisoboka okubanga kitufu ye MC Cuts yokuvayo nayo guarantee ali HIV positive? What does it mean for people coming out positive abali positive in the music industry to protect the industry? What does it mean? Ngenda kutandika ne Ronnie Mac atandike nawe so ensongeze kintu kikulu oyina tani kiranga washa njagala atandike nawe mwana omuto omukuru wa kigali ebinyo byebyo naye kakati nze kina sosi kinalabye mu byonna kwe story nene nene nyo tso akimalayo yakati ne tujimalayo ne kicho yogedde ko chokka ndoza ye namulabye nga akyogera nga linga gabuli muntu ali mu media oba mu limelight aveyo
alage wababa ngali HIV positive ave yayogere kiyambe ka abantu tegera nti baso ofuna obujanja binti slim alinga malaria alinga cancer alinga any other ne wakumanti ate ye yasoka na yakitinga fani mukusoka tana bakulangirira nga posting bidita tegereke kanga lingo mtu yali avuddeko that's the truth kakati buli wavayo okogera abantu bali nzo obutabi taking a serious songa ate senga chogera nga ali ne sober mind najja na gani tegera bulungi ndi kino abantu bali maji taking a serious up to now abantu basinga baloza kati achali muzanyalimba yeah baloza alimba tanda bakola ki ukaka sandira kiti ali HIV positive ne kusenda bya namulabye ya chana soko echawa yeah n'abantu benyini yabachayi niko kwano kyagala kuogera nabo ogera kimbi biri ngaganze nako wa njagala genda njagala kuvako mukama ina byali mukungamba watu benda bwana mukama yamugana okutambula ne sente wedaga mukama ina byamugamba naye ate zinachi najukide waliwo musajja gobampisa okulaba ade mudwaliyo negezo kutuka mudwaliyo nga bali bamujanja babwongo nga alinga agudde ddalu kati ngendo babuza ataba amuloze yabadde kine mangamba anti nedda it's HIV yava kuddagala yebadde amuletedde okukola ki ne babuza ate bikwatagana bitane babinyinyonyola ne banga anti singa obanga tokozesa ddagala nga tolina HIV positive otandikwa obwongo butandika okukola ki okwonoonika n'obanga tokya ewaya ezimu teziriko kitegeera so nendowooza nti ate kasi na kyalina okyegendereza bwabanga kituufu ddala nga bwe yatugambye tali HIV positive bwabanga ddagala bwaba ali ku ddagala ajja kubeera soba ng'ategeera bulungi adde ku ddagala kiri kyeyayogedde kibina bye yayogedde yagambye nti eddagala weeriri abantu bagende bamira eddagala n'abagamba abo takola info gina badde njagala agamba ababulira eddagala ababulira ekyokukozesa something like that nenzenzo nakyagadde nekirala nti kireeta awareness eri abavubuka kuba kati inspirings abantu bangi oyingira mu industry ku TV mu music kati buli mwana inaina abadde nga atunia kati nga romodo we ajukira kiri ekyokweko kibuzo kimu kyeyogedde kino about his family abaana n'abakyala does it protect them better ode yakyabiza dda tokyananga ejoza kiprotecting era abaana bagenda sanga obuzibu ku somero kirizo bagaana be bamanyi kuba abaana abali close nnyo ku kati okusinga ne bamama ba kubanze na mukwano gwanga ali close nnyo nabo naye akugamba nti abaana baagala nnyo tata waabwe nnyo kusinga ne bamama baabwe oyo nalinga nabo mwana we yazala mufi abi nabaga abi obudde obusinga bamala na tata we nga balagane mama olusa lwawo mulaba kitegeeza nti kati ali close nnyo nabo mama yakomawo yaliyo wakabeerayo kategeeza kagwe kitegeeza kitegeeza nti kati ali close nnyo n'abaana be ate abalabirira nnyo ate abaagala nnyo okitegeera kati kitegeeza ba abaana ba already bali mu ki mudenje balina batabugera kusoma okay DJ Shan njagala okufuna take yo ku nsonga ezo nsonga za kati ekisooka kati bwaba yavuddeyo n'ayogera nti ali HIV kitegeeza nti alina kye yayambye ku ggwanga ate nenkuba omulanga eri abantu mwenna obe nga toli mu kamera oba toli limelight tuyambe bwobanga olina obulwadde obwo otutegeeze tuleme kutomera fe tutambula obudde bw'ekiro nosanga mwana muwala naddala kati ngaffe abatali bafumbo tufuna obuzibu obwo naye bwejjatobwayo kalango sikuba kalango sinoonya naye atenakalango akubiddetoli mufumbo okakubidde ku tapitate ntambula kiro sabula bwobayo noyogera oba otuyambye naddala ffe abali mu music industry betuvayo netwogera amazima kirungi kati si yayogedde amazima agogo mazima muleme kugamba mbu kataala mazima ekyokuva ku ddagala kikya kyeyakola bagamba teri mutamivu abagambwa oyo tali kati si byeyayogedde byonna byonna nze infact nali nsuubira nti yali badde yabyogera dda egwe wali omanyi omuntu osobola okula tugere mumaaso tugere mumaaso dakikanga bbiri so yagambye amaze naye emyaka munaana 8 years kati nze nkugambye nti nze bwe mbanga ndaba nsobola okukusobola okumutunuulira n'omanya ne mayagwe watomerwa embwa tontunuulira nga okyogera tunuulira ono ogambeomanya wawe anyway njagala kukya famire kino kyeyakonyeko because obudde buntwala atulina okukola rap up y'omwakaekintu kya famire naddalabaana n'omukyala kijja ba affectinga naye tewali kyakkola manye amazima geetagisa ate amazima gakufuula oweddembe niboneekweka
era kituuka ekiseera ne kivaayo ate tulina ebintu bye tukweka abaana ne tugamba nti abaana baffe tetwagala balabe bino ebintu naye ensi gyegenda etambula oba gyegenze abaana ate bye basinga n'okulaba ebyo ebintu okusinga ffe lwakuba nti ffe kale tetwagala kubeera open nti kino kiri bwe kiti ne bwe kiti abaana boys bajjafuna obuzibu naye balina kigumira nti daddy waffe Came out open. Ati wobeera no daddy wo wa abara abali mu mbeera ki sisubira nti osobolokera ku makya n'omwegaana. Tosobola. Kuba sigwe kola choice. Tosobola. Tolina na science tosobola. Mbwa muntu. So bakigumire. Ate nze nebaziza kati okuva eno yogera amazima. China bi yataasiza. Oyina abayindi boyinza okugamba nabo aveyo. Bana itubere serious. Sijja kulumba. Chance mamu wakati. Nze mbasabye. Abayi ne obulwaddo abayambi batuyambi babeere obuzibu. Kyensomyemu wakati mu byoyogedde Shan, nsomyemu ekyokubeera nti bw'aba omuntu waavuddeyo oba muzaddewo oba patinawo oba ki oba ki, it is better to face the truth than okulimba. God will give you strength ojja kusobola okukiyitamu. Ayina kampeyini gy'akola. Yeah, ayina kampeyini ya HIV, yes, mu basajja. Mu bantu bonna. So bw'oba ng'ovuddeyo n'olangira nti nina obulwadde obwo oba olina ky'oyambye kinene ku ggwanga kubanga obulwadde obwo bukenderako ku busansanya waliwo omuntu ajja okujja ewuwo nga tamanyi ti oli tamanyire bangi baba bagamba balimba era bwe batyo bagamba agamba bayinza okugamba gundi oyo alina obulwadde agwe n'ogamba ebigambo by'abantu balimba bantu boogera naye bw'oba n'oyogera amazima oba otaasa abantu bangi yeah, because tomanya naawe oyinza okusanga ekyana nga walayo owulira okyagadde naye ng'okimanya oli mulwadde ze ensonga za MC Cuts tetujja kuzirwako. Wiiki ewedde waliwo omuwala ono gwe bayita Shamira Aliya. Shamira Aliya muwala mulungi nnyo. She's one of those slay queens abayira mabala ge Kampala. Yabadde Casablanca I think last week. Mwana mulenzi kama Ivan. Manager alire nkwacho mubala najja namukuba ebikonde. Story sagitegedde bulungi naye ni Mako n'agimanyiiko. Tubadde tusaba otubuulire story y'omu manager alire nkwacho mubala. Checha atuseewo yazzaatyo okukuba Shamira. Shamira ali mu mbeera ki right now because nzijukira about 6 months, 8 months ago twajjawaneno ne tulwanirirako omuwala omu era gwe bali bakubidde mu bbaala. Roger yali amukubye. DJ Roger yali akubye ddala. Yali wange. Tugende ku Shamira. Kati oyo Shamira. Kati ekiro ekyenkwakyo kyoyogedde ke kisooka nalabyeko kama naye samulabyeko ng'ali ankwakyo mbadde mutemu mulambala naye simulala ali ankwakyo okugyako gwe gyewubeera eka gyagirira naye nze kama simulabyeko ng'ali enkwakyo babeera n'akaveera kabulaaka wano okebeera nga wano ku musipi wano ayinza okugula emiyembe gye n'agigeka atambula alyako kapisipisi naye nga sitoori yabadde wewe obakyusizaako ku kkubo kama wange sebo wapa kama Ivan sikula bahongo lya nkwacho mubala ze kula bonya mwenge ngende mas leje pia yakula ba tugende mas yakula ba naye story yabadde bweti ndi Shami oyo Shamira Aliya yabadde celebrating a birthday ku 24th nga tuingira Christmas then katine yabadde ku levels kubanze bankwide patenge ku levels ino tuka ku levels bangamba tuvude tugenze Casablanca otuka Casablanca bayiza vinzeo table za denga bili mikwano je just when you having a fun tumazo birthday cake after party so kati kama Ivan yabadde na yaze mbala Casablanca bangamba abera wonyo bangambye bugami nti abera wonyo naye yabadde atudde kumpya onga ku tables kati twategedde kyabaddewo oba twazemu okulaba ngomwala ba agudde nayimuka nga bamukubye wano mumwa nga guzimbye kati abamusa ne bajja ne bakwata kama ne bamusitula na mutwane bamugalia mu office embera nebange kakana kati abawala nga baliyo bakayana akatumanyira nnyo katukuba kuba nnyo wano kakuba abawala kakuba abantu kitegera mbakole fujjo wano kati twategedde omuwala yabadde azina bwati namukona ke mabe kati twategedde kati ono namukuba kati omuwala yatu badde yapadde story na gama nti zina badde ndi awo nageza uli omuntu ankuba emabega ngendo chuka bwente na nyongera ku mumwa neguzimba nagwa kata wote yate kwenye inga tozo naba azira zenga za menye sezi ya badaya amba divino bukono vaibu ya chedi zeo mtu kuba mune nga ba ulusi kala mbaba nywe demu tetuata kiri baka maya badaya nywe demu adeta nywe demu okuna mbaba nywe demu skank wachite kende shoka demu story wetu wa ya bade then kato chiba echa bade wo honestly guys zesikite gera simanyi mtu kajia vaibu vaibu ya kuba mune mbala
wabira abantu bayine fujere tubira abantu twabako bayimbe bayina fujere tebakola ngo cyane basi babikora banga bambomwe gwe bakindiye gwo kubabulana nongwe nawo kadizo buzibu nokwe sikolo desinyo amwenge ari necho ku history ya chakalira makindiye kati sibya agira nyo ne bara kaya de Casablanca bade Casablanca kolo makindiye twa de kolo neka tugendo vawo ngomwala ngomwala ngatali tanabate kiterera bulungi baba onsade bakwata kama ne bamufulumya office ne bamufulumye bala ne bamugamba anti lekera okole fujjo wano kanenga daba chimenti omwala akosebwa ngonga daba chimenti omwala akosebwa ngonga za chimade mwala ngwa kama agenzi bagenda tuka ku mwala ngo mwala akosebwa ngano mwaguzimbye nibagamba atenga bamba mumanyi kwa Shamira ali abasenga bamba mumanyi social life bamumanyi nibaga nibamudusao mukalwali bamututo bakampala wali hospital na avayo nibamugamba oyino kolachi oyino kuwabira kama nagamba mulezo ya simumanyi ankubye nibamugamba muita kama Ivani manager wa palaso kati kwe kugenda ku police na awaba police nejja mubala ekebere nefuna story ntufu nibafuna footage zo zine mpapula za police akata abade bazo mwabira ku police akashia complainant ye nabichi namuli Shamira namuli Shamira alia kati Shamira na awabira na beda kama Ivan police kati police neta nemuga tugena moko ata Christmas Christmas ko na police yabade enonya kama Ivan nge mugamba kama Ivan atuguze kati chenzi jukira chito kwa chano gantu mtu ogera muko ataku Christmas kati ya bamu abide kolo kati ekirala ejo bak police egena ku Starbucks nabaga ngambe kama Ivan ali ku Starbucks police negena ku Starbucks kama Ivan yabulide mundo police yanonyeza ku Starbucks kama so wadde wadde okweko bana wakati wa management ne baro bayi just mtu asobola okugula asobola okubula bamugambe police neze kola kiti kunonya na yela mubala nabo era management yebe mukwese yebe mukwese kwa ba pamanye bala ya mbere eri wache nategedde ko Shamira ye agamba nti aina okudisciplininga kama Ivan kwa yategedde nti weyabyogedde kwa abantu wenda bajja mu inbox nga bajja mugana fi tukuba na alindaga ko nayo muwala na ngamba screenshots zizi no kitege buza ye Shamira awasonga kirwachi bamukuba ye agamba tamanyi na momanya Ananga chenye wabaweza vibe vawe songebera bwete loni mbaka tosobola kuva wo today ya dota midde nogera nokuba sha tosobola tosobola era wabawe songa lwacho omwalo yamunyeko yamusambye yamufumye mumanyi nze nganze mwala wa mirembe mwala mulungi nyo jima joni obaina kubifana mwala mulabira okufana mwala mulungi eto bulungi wote chikungana wakulanda mwala mulungi dala bwatu ngabo mwala so yori bwete ze chenata gende ko ayizo kwa kalobaya de mukuzina ano bwatu oba na amuli nyake mabega na amuli nyenko kati yenga tategedde to bani yagwe nyenyeka no na amukuba okitegedde nato dali mu vibe ya kafira we dali mu vibe kato na amukuba na yeche nategedde ko ndi nono mwala na yagamba Shamira agama nange nino okulaga ko mwala wabo wala balaba tanso vibe agama na weshi nabo kama ivan bakuba na efujo litide mabara chenategedde ke chirera palaso yayingide mu nsonge eno ngayagala ngayala bikamanya ekizibu ekiri ku kama ngageza ko kogera ne Shamira bakakanyu musango bagujeye ku police police lekera ononya kama ne Shamira anayala bikayalemedde ko ne kambuze mu Ron Mark nze omanyi ekitu kyo ganti togere ne gundi ajeyo musango does it change the person kwa bobo gamba Shamira yakulaze screenshots za abantu abalala nabo nga balumiriza anti kama yabakuba palaso okukiyingira mu naagamba anti Shamira oko musanga agujeo does it change the person umulala bwana amukuba namutta kati sasa tujogedde ko lero wano awuli kambabuli waliwe bintu byetu birano ne tuogera ko na yenze nganda banga amala ne bisere because nti government yafe ku muntu ali mu timeline tatira kukwatiwe niwe tatira kukwatiwe I don't know why niwe wamukute olumutu sa ku police tasobola kusula kubaka tuli mu nsonga ya gamba anti yo musango tugujeyo but as bali nokola chechigendo kukola amagezi na yo baga amati banonya kama Ivan bamusibe tema kusobola kusiba kama kale katsoka tugende ko mbula katini katugende ko mbula katini kama Ivan tukusaba weddeko na abantu bonna bakole fujo ayanga mukuba bana balungi bwe bali bakole fujo mu Kampala mweddeko by the way omanyi wa kwa media tetuli very open bwe tufana tuogera ku bantu abafudde na abafiride mu ngeri ye fujo na abayise mu ngeri ye fujo na abantu bafengeri je batufuddeko oja kumanya anti bona to omuntu kali yayo nobulambo bonna bugenda kubeera buli disorganized dawo nyine buli muntu yo nakimanye nti bwokola ekibi noto kasita kiyitawo omuntu naafa because it's very simple kutta omuntu bana baabo babeera batamidde mabaala katugende ko mulango katini tukomeo tugenda kubeera tukomeo ne wrap up yomwaka so tovao katukomeo